kitendo kutunulira okichuso otya nembo okujoku atako kintambo chiri wano kumisho temuli mkutia kwa waduwa wakati wakara kumfura kabaka atepo vogele pakamba ni mweza museve ene provision yeni tekola kumuseve ni yuka tekola kumutie na ayakala ukwesi mbao vayesi beo wako mulonze okubera omukulembeze tuli mu BDP bakagamba nti omuntu yenna ajja kubanga yesimba okuba president singa omuntu oyo abeera omunnayuganda ye e niyakokulidde bagamba okujjawo nti nga tasse wansi wa myaka 35 oba nga tasusiza myaka 75 president yalayira okuuma ssemateeka kakati atandise kwekweka Rafael Magezi naaba nga yakuliza ssemateeka emyaka sike ekizibu kyaki ekizibu kya Uganda byanfuna odde ewaka otwala omugaati omugaati guliko bata abaana basoma webaka ebisigale bikoleki kikwatako